Ogenda mulindire Power tolinde ebirala. Nja kukunamira Power temulinde ebirala. Tamusubwa. Genda. Nja mukunamira nkoye. Nja bakunamira. Manyoko. Manya myaka gyembonyabonya mu mikono gya Kireba. Ngambonya bwe. Walete dogo wano n'ogobya bobona. N'uno bamugobera. Genda olamirizeeyo. Ono wamuloga. Tamanyike dogo gyeri. Mugende. Akati wakati w'abafumbo ebiseera bisinga bafuna okusoomozebwa okwenjawulo wakati mu kutambuza obulamu bwabwe. Nonno mu baserebu obutakkanya bunene nabo bubeerawo newankubadde oluusi babeera baagala okulaga ekifaananyi ekirungi eri abawagizi baabwe. Kati oluvannyuma lw'amawulire okufuluma ng'omwami Muwonge Gerard afe tumumanyinga Kirivajje ensi yaleeta yes wamu ne mukyala we Sharon Aporot onono nga muteeso obutakkanya ndowooza baali bwabalukawo dda kubanga banene ababiri baakamala mu bufumbo emyaka 20 era ng'omwana waabwe Jeremiah kati akuliridde ali mu siniya yakuna. Basobodde okubeera nga beeyogerera ebisongovu tebalina kye baleseeyo nga boolaba. Manyoko wama mukwate. Mugende mukwate. Nkuba twala. Katugambye kandi omuleta wa. Omuleta nkube mukwate. Mugende. Ayagala kunkuba nkuba nenja kuyola mbwagwe. Sawa twaddamu okulinya obukerewa. Omuka mwinasho mukwatireyo. Tofaayo. Kuja kunzala mu maka gange emyaka 20 20 years. You think I'm stupid? Get around it. Marize waka waka. Te waka. Power genda. Geno tuwali wa mama Paulo. Genda. Don't kuba chini mama. Mami ndaja kusalamia. Mama don't kuba chini. Don't mind mama. You don't know my family mvako ndio. Salo kapao ndeka. Nzanyiza no mutadda wano. Zebola. Walo kapao singa. Kale namuloga ko manyoko. Mchala muza papa. Nalo kuloga. Ninaloga bawa. Ninamulogeza nafu. Namulogeza Yesu. Wachitomvira. Wachitomvira genda. Sikwagala uwane wateta chikemu. Ninaloga bawa. Nabana namuloga ya Yesu. Tode wange. Genda litisirana. Nena mataboga mapemu bende. Wole medeo. Wananga nokunangiro za kabiulira. Mwe mundoga wano. Genda. Manyoko. Kandoge wange. Kati ebimu kubigenda maaso n'okubeera nga bitabula banene ababiri. Omukyala alumiriza omusajja agamba akozesa ebiragalalagala okusingira ddala enjaga era agamba ne mu kiseera kino eno amunnange olw'okuba alinamu akasente y'ensonga lwaki yeeyisa bw'atyo. Bajjo Alfonso yateekateeka ekivulu ekyo ekya Kirivajje newankubadde tekyakola bulungi naye taata yasobola okubeera nga munnange avaawo ne kapyata ya pikipiki. Naye bwe tutunuulira ennyo mu nsonga z'obufumbo bintu bingi nnyo ebitabula abaagalana naye ze zino ezimu ku nsonga ezireetera abantu okubeera nga bafunamu obutakkaanya. Ensonga y'obwenzi. Omukyala yayogedde nnyo ku kintu ekyo eky'obwenzi ng'agamba Kirivajje alina abakyala abalala olw'okuba ye takyazaala lwa nsonga munnange yamusaba emitwalo 30 agende wa Gayino ono n'atagimuwa. Kati agamba Kirivajje amubanja abaana naye ate era wakati mu kumubanja abaana tekimugana kugendako bbali bigambo bya mukyala. Okulimba naye nsonga nkulu nnyo. Buli wabula n'omuntu n'omusuubiza n'otatuukiriza oluvaamu obwesigwa bw'alina gy'oli bugenda busaanawo. Ensonga y'obwavu nayo yankizo nnyo. Sala bisinga abasajja babeera abaavu beekyawa bakola entondo babeera bakambwe. Ate sayidi endala abakyala embeera y'obwavu wejjawo olengera mu mukyala akyuka. Eringa kusaba ez'enviiri olw'okuba kimanyi tekyo asobola kubeera nga
ozimuwa atandika okuboggola atandika naye okunoonya akalimu yeekolerere ate omukazi kasita atandika okwekolerera munnange batono nnyo asigala ng'awa bbaawe ekitiibwa. Kati era ekyo ekyobwavu kitambula ne ssente. Omukyala twamuwulidde ng'agamba nti omusajja olw'okuba tubadde mu festive season ayinamukko kasente ensonga lwaki yeeyongeredde ddala okubeera nga akyuka. Kati mu mbeera bwetyo munnange n'omuntu ayina ssente tafugika. Birabira byonna bye yalinga atya okukola okukunyiiza kuba kimanyi gwamubeereddewo kati agamba oba agende ng'afuna omulala. After all ssente nzirina. Kati ekirala omukyalo kyanokoddeyo kirevajja emyezi 3 nga takiika asula no mu studio ye yazimba mu godown eri mu nnyumba tayingira. Kati omukyala ng'agamba abikooye ddala at least ko munnange newe ba wiiki emu gy'abayisaawo then endala asobole okubeera ng'agendayokko kubanga biba bibuuza. Kati ng'oggyeko ekyo munnange ekyokubeera nga tokiika n'omusajja obutamalaako naye nsonga. Omusajja asobola okubeerawo ng'omukyala ne wabeera naye tasanyuka lwa nsonga tasobola kubeera nga amusanyusa mu mbeera eri ey'obufumbo. Kati obukyafu sometimes abakyala baneeno abamu bagenda maaso n'okubeera nga bazaala beesuulirayo ogwannaggamba kubanga obudde bonna bonna bumala ng'ayonja abaana. Omwana amufukidde, omwana yeeyononedde n'alongoosa buli kimu n'ebirala. Kati ye n'abula n'obudde obwerongoosa ye ng'omuntu. Kati sometimes abasajja baneeno asobola okuba nga yakwagala olw'obuyonjo olw'akawoowo engeri gy'obunyamu okitegeera. Kati bituuseewo gwe yali awunya obwowo kati munnange musulo gw'obunya n'ebirala kivaamu omuntu appetite okufa n'atandika okwewala n'atandika n'obutakiika. Okiwulira? N'abasajja still mulina okweyonja kubanga omuntu bw'oteeyonja era mukyalawo ajja kukola bulala sinakindi ajja kwewala nnyo. Ensonga z'okulwanagana buli mubeerawo nga mulwanagana. Leero nalina enkovu n'oli alina enkovu buli weetulako bw'otunoga naye n'omusajja eyampasa mirembe bw'abanga asobola okunkuba ng'ate ffenna tuli bantu bakulu akuba atya mukulu munne. Omukyala nga laavu efiirawo mpolampola. Oluusi n'omusajja ng'omukazi oyagadde okujja omweŋŋanga nti mulwana ng'era naawe laavu efa aga omukazi atampa kitiibwa n'ebirala. Kati munnange effugabbi nakyo kintu kikulu nnyo. Omukyala agabe nga ngenda tuteekanye enkole tusobole okubeera obulungi. Omuka tojja kukola nseba na mukazi akola n'ebirala. Buli kamu kakugambako mu bulungi ng'omwanukuza luyi. Buli kimu kyakugambako muteese ate gw'osalawo ng'omusajja nga towabuddwa. Ebintu ebyo munnange tebibeera birungi. Kati n'ekisingira ddala obukulu omukyalo ono kyeyabadde yeesibyeko ng'agamba oli omuvubuka yali yaleeta eddogo mbu n'asenza oba n'asinga amaanyi obwongo bwa kirevajje nga yafuga yamutegerera yamuga kati ojjadya kati kola booti kati baweeyo ekyokulya n'ebirala. N'agamba nti ezo ze zimu ku nsonga enkulu ezasinze okugobesa oyo muvubuka ewaka. Kale wamu n'ebyo ebyo byabaddeyo ewa kirevajje zisigamu ekyo.